Mukugasusula nga bakutottolera akawungu n'akagga agafudde mu nnaku buli lwa Mande paka Lwakutaano ssaawa emu ey'akawungeezi paka ssaawa bbiri mu puroguramu Mukuŋŋaanya. Yanatera okunedda njagala nsinga nnyo kyamakulu okusinga yebayivu gye twetaaga. Basigadde na ku akawunti. Mukama n'ayambadde yalimu ekyama ate nga yatombozebwa aba UNBS. Mufune mu supamaketi ne maduka wonna mu ggwanga. Eyesitukidde tugamba tutavumulira tusonge mbere twagakali tekatuwa obwekyukizo eri gwagenda okwesimbawo tukutuusako omulonzi omulonzi Salt Media ekutuusako yayagala okubeera omukulembeze wo gwe weesalirewo. Tetutegekera mbaga, tutegekera pati basebo ne banyabo, tetutegekera show, tutegekera kalulu ka 221 ate tugenda mu kalulu akaalaali si akoolwali. Ebyobufuzi n'enkulaakulana ate bamubagamba Robert Mao ayina obululu % buli 100 kakati oyo atalina mugaso lwaki temumuleka n'agenda asinikira eri ebinnyo? I am not fighting for you. Of greed for power. They think that this Monday paka Friday sawa emu ey'akawungeezi paka ku ssaawa 2 ne ku Lwomukaaga ssaawa 2 ez'okumakya paka ku ssaawa 4 ku Salt FM Emunyo. Edacha ziri 13 zezakita ku ssaawa emu ey'akawungeezi akolwaliro ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omunaana omwaka gukyali gwa 2020 omwaka gugenda mu maaso okuba gulimu akasandali ak'ebyobufuzi okwetooloola eggwanga lyonna era nga tuli mu program eyesitukidde wakati mu mukuŋŋaanya program ene Kristo bakuba naffe aba Mukama n'ayamba. Mukama n'ayamba company ekola ekyokunywa ekimanyiddwa nga Mukama n'ayamba. Osobola okugenda ku dduuka erikulinaanye oba supermarket n'omugamba nti mpaya akajuisi kano kasenji 10 zokka gwe wenna ali eyo okoze olunaku lulamba n'okoowa genda ku dduuka erikulinaanye obeere ng'ofuna akajuisi ako. Amaanyi azeemu Amadi Wamala tulina omugenyi mu studio olunaku olwaleero nsonga za byabufuzi twakugamba nti naawe ali eyo jangu wenna okozesa omukisa guno obeere nga owaayo eddoboozi lyo eri abalonzi abo b'osuubira okuba nti bakuteekamu obwesige ku kifo kyonna gwe wenna ali eyo LC3 LC5 kansala oyagala bwa president oyagala kubeera MP jangu tukuwa omukisa obeere nga oyisaawo endowooza yo n'eddoboozi lyo okuba nga lituuka eri abalonzi b'osuubira okuba nti bakuteekamu obwesige ku kifo kyonna. Omugenyi gwe tulina olunaku olwaleero ye munnaffe Sewanyana James bamumanyi sewa munnaffe abadde mu nsonga ate z'abayimbi eno naye asazeewo okuba nti yeesogga ebyobufuzi olunaku olwaleero agenda kujja ku kifo kya mubaka si mubaka nedda agenda kuba yeesimbawo okubeera meeya w'e Makindye division gyazzeemu y'e Makindye emu ku division 5 ezikola ekibuga Kampala. Sigenda kutwala kadde konna kamukwanjula abeere nga akulamusaako atulambikewe tulabe engeri tugenda okubanga tulontoka olunaku olwaleero atunyonyola baddala abalonzi bateekeddwa okumusaamu obwesige okubeera meeya w'e Makindye oba tajja kubanga afuna omukisa ogwo. Munnaffe Sewanyana tukuwadde omukisa genda maaso obeere nga olamusa abawuliza aba Salt FM ku mikutu gyonna omukaaga kwe tuli essaawa tuli live genda maaso olamuse abawuliza tubeere nga tutandike awo ensonga zaffe olunaku olwaleero. Okusooka kwa byonna nja kwebaza Mukama omutonzi w'eggulu n'ensi okutuwa akakisa kano ate
tunyumyemu tuwayemu n'okwebaza management ya Salt FM femu nnyo 107 nti mukisa gw'amaanyi eriffe bannabitone abeesozza ekisaawe ky'ebyobufuzi oba ekyobukulembeze. Kale nno baganda bange abampuliriza mu ggwanga naddala baganda bange ab'Emakindye, ndi musanyufu nnyo okubeerako wano nsobole okuwayamu nammwe abaana b'eka baganda bange. Muli mutya? Manyi muli bulungi era nange ndi bulungi. Nsanyuse nnyo, nsanyukidde ddala sebo. Wewa mwami Sewanyana tukwaniriza nakwo okuba nti osobodde okubanga okwata obudde n'ojja twongere okuwayamu ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu byobufuzi eby'eggwanga erya Uganda. Olunaku lwaleero ekibiina ekya DP kiguddemu ensasage, bw'oba olyawo oyinza ogiyita ensasage oba ekintu kyonna ekirabika oba nnabo oba ekintu ekirabika nti si kirungi nnyo. Abaka baakyo 11 basaziddeyo ne beegatta ku kibiina ekya NUP. Simanyi gwe ekibiina ky'ogiddemu kubanga ffe tetusosola wano bwe tujja wano buli omu ajjanga bwazze. Oba olina akakoofiira oba tolina akakoofiira ojjanga buzze. Njagala otutegeeze gwe musajja mukulu Sewanyana obadde munnabitone. Lwaki osazeewo okuva mu bitone eno okulabika nti ate ozzeewo kwegatta mu nfuufu eno? Wano bagamba nti atalina maanyi tagwa ddalu. Osazeewo okujja eno mu nfuufu kuba eno byakwekuba magi byakwekuba kemiko. Lwaki osazeewo okuva mu mbeera ya serebu ojja tobeere ng'ojja mu nfuufu eno ey'abannabyabufuzi? Kusooka kwa byonna ndowooza nti kyekiseera oba bwe budde naffe tuweerezeeko ku bantu baffe mu bitundu gye tusibuka. Nzize ku mulamu ogwa independent naye nga ndowooza nina endowooza ya change abangi kuffe bye tutakabanira ebbanga lyonna. Kale nno kyakusaalirwa kyamaanyi nti oba kyakusoomooza nti mu society mwe tubeera olaba ebintu olw'okuba nti oli munnabitone oli muyimbi n'osalawo sirika obireke era n'obikuumira ku step eyo. Naye ku mulundi guno tulowooza nti yessaawa naffe tufuuke ab'omugaso tugatteko waakiri ettaffaali ettono ku nkulaakulana y'ebitundu byaffe gye tusibuka oba gye tuwangalira ebbanga eddene. Ndowooza nti olw'okuba nti tukozesa nnyo omuzindaalo guno ogw'awamu okuttaanya ensonga n'okulungamya n'okubuulira abantu baffe nga tuyita mu nnyimba nga tuyita mu bukodyo obulala, ndowooza nti kyekiseera tukozese obwesiga obwo abantu bwe batuwa ate tubuzze mu bukulembeze tusobole okugattako saako n'okutwala ebitundu byaffe gye tubeera maaso mu nkulaakulana ey'awamu era ey'omugundu. Mwami Sewanyana division gyozzeemu ey'Emakindye yafugibwako n'omuzungu yakulemberwako omwami Ian Clark yaliko mmeeya wa division eno. Olunaku olwaleero erimu omusajja atali mwangu bw'oba olyawo simanyi gwe kusaidiyo erimu Haj Ali Kasire mu Mulyanyama nganda Mulyanyama. Gwe nga mwami Sewanyana obadde mu kitundu ekyo nsubira okumala akabanga kawerako nteekateeka ki z'olina ez'enjawulo z'olowooza nti bannamakindye bateekeddwa okulabika nti bakuteekamu obwesige ku mulundi guno? Muganda wange njagala okukutegeeza nti emyaka gye tuvuddeko emabega abantu abasinga babadde bakola emirimu gy'obuweereza oba egy'obukulembeze mu ngeri ya byabufuzi. Kale nno nze ndowooza eno yessaawa baganda bange ffenna abampulira tukaanyize wamu nti abantu betuweereza baagala nnyo accountability. Baagala accountability, baagala obwerufu. Guno gwe mugigi gwokka okukubuuza nti ssebo twakuwadde emyaka 5 otukoledde ki? Nsuubira nti mu nteekateeka zaffe ze ŋŋenda okwanjula wammanga tusobola okukolera wamu n'abantu ntulaba nga division zaffe zigenda mu maaso. Ekisooka nti twagala okuleeta obukulembeze obw'abantu, obukulembeze obuteeyawudde nnyo ku bantu mu mbeera ki
nti abantu bano betukulembera beetaaga okutumanya okutulaba saako n'okutabagana naffe. So obukulembeze buno bugenda kuteekawo enkolagana wamu eriffe abakulembeze wamu n'abantu, lwa nsonga abantu bano betuweereza bajja kuba batumanyi, bajja kuba batwagala, bajja kuba batwesiga mu mbeera ey'obuntu, mu mbeera ey'omukwano. So tusuubira nti ffe tugenda kuleetawo obukulembeze obwawamu nga tukolera wamu n'abantu bano bennyini betuweereza, kubanga njagala okutegeeza muganda wange nti nga bw'olaba Makindye nene, Makindye erimu abantu ab'enjawulo, Makindye erimu businesses ez'enjawulo. Bw'oba okisamize up, njagala okutegeeza nti Makindye mulimu residentials, mulimu ne business. Ate nga bw'oba obalabalamu business area egezaako mu bitundu ebimu naddala ewaffe mu east egezaako okufeebya bannaffe abasulamu. Kale nno ndowooza nti bwe tukwatagana wamu n'abantu ne tubasembereza obukulembeze ku level yaabwe gye bategeera, tugenda kuba bankizo nnyo okusinga ku babaddewo. Nze ndi mumativu nnyo nti obukulembeze buno bwe tuleeta tebugenda kuba bwa kibogoobogwe, kubanga bugenda kuba bukwataganira wamu nabaki n'abantu. Ekyokubiri, njagala okutegeeza muganda wange nti nga bwe kunyonyodde waggulu, tulina ba stakeholders ab'enjawulo. Ba stakeholders ab'enjawulo tulina bano banfuna ya leero, tulina baganda baffe abalinda omwezi, tulina baganda baffe abaddukanya amaduuka, tulina baganda baffe abaddukanya obutale, wamu ne baganda baffe boyinza okuyita nti bannaggwadda. Kale nno tulowooza nti ku buli mutendera bwe tunaaba tuli mu bukulembeze nga mutwesize, tujja kusobola okukolagana na buli muntu, tusobole okuyambako ku ebyo ebikyalemye. Okugeza ffenna tukkanyizaamu nti division yaffe ey'e Makindye ye yokka ekyafumbekeddemu enguudo enfu, enguudo embi, emyalo emibi n'ebisasiro ebijjudde. Abantu musobola okuŋŋamba nti ebyo bizibu bya division zonna. Kituufu bizibu bya division zonna, naye olw'okuba nti Makindye yemu kwezo divisions ennene ezikola Kampala, tulowooza nti tetuganyuddwamu kimala mu baweereza baffe batya. Ekisooka ng'obukulu, tulina abantu ab'enjawulo nga bagambye nti ba stakeholders. Tulina abakulu abaddukanya amahotels, bakulu abaddukanya businesses ez'enjawulo, okugeza osobola okwogera ku Mwami Sudiyu n'abalala abagwa mu kkowe ebyo. Tusuubira nti ffe tugenda kubatuukirira, tubabuulire obuzibu obuli mu division mwe basula mwe bakolera emirimu gyabwe. Tuleme kulinda nga nteekateeka ya gavumenti oba bajeti ya KCCA ejja ebbalirirwe, nti bwe tukolagana wamu n'abantu bano basobola okutukwatizaako ku ebyo gavumenti byebeetuwadde, ne tusobola okutwala division mu maaso, saako n'okuyamba bannaffe bano abali obubi. Nti bwe tukozesa funds nga tuzijje waggulu mu bali b'enkunyonyodde ba mbuto nnene, ne tujja ne tuyambako bano bannaffe ab'omu Katoogo, bannaffe ab'omu Nkere, tusobola okukola ebintu ebimu ebitalinda okugeza. Tusobola okulongoosa emyala, tusobola okuyoola okuwalakata enguudo zaffe zino zivaamu wano tuuka ewaka, n'ebintu ebiringa ng'ebyo. Kankomeo katono nnyo tusooka tugyewo obubaka bw'abakama baffe buno, ate nkomeo twongerere okutandikira awo. Oli mu program eyesitukidde. Kituufu oli mu eyesitukidde. Bannaffe aba Lakeside Dairy Limited bano bakola amata, bakutuusaako amata yogurt, omuzigo gw'ente ne mozzarella cheese. Bagamba nti bisunsuddwa bulungi ne biteekebwa ku mutindo ogw'ensi yonna. Dairy Top bakola yogurt wa buli flavour, balina owa strawberry, balina plain yogurt, balina owa vanilla, gattako ebika ebirala bingi. Ate nga bagamba nti amata gaabwe Dairy Top tegeetaaga fridge. Labiri abantu bulungi ne Lakeside Dairy Limited basangibwa ku Ntenge Road, Balala ne Najja ku Nale na Mugongo Road. Okumanya ebisingawo nzo bakubira ku simu noti 75 emu 59 35 77 ne noti 75 mukaaga 11 9 bannaffe aba Lakeside Dairy Limited abakutuusaako amata yogurt n'omuzigo gw'ente ebya Dairy Top. Ate program eno eyamukuŋŋaanya tugenda wamu ne tugattira wamu n'ensonga eyesitukidde tutuusibwa ku bannaffe abamukama n'ayamba. Tugambe nti Mukama n'ayamba kyakunywa ekikolebwa kampuni ate era eya Mukama n'ayamba
bano bagamba nti osobola okufuna ekyokunywa kino okuva mu maduuka gonna oba supermarket eziri mu bitundu byammwe. Ekyokunywa kino kijja kuzzaamu amaanyi gwe wenna asibye eyo ng'okula, osibye otambula, osibye okola emirimu egy'enjawulo, osobola okugenda ku dduuka oba supermarket n'obeera ng'ogula ekyokunywa kino okulabika nti ofuna amaanyi agakuwedde. Mu sente 10 zokka zojja okuba ng'owaayo tebakusaba ssente ennyingi. Ekyokunywa kino kya ssente 10 zokka. Bw'akyetaaga mbungi oba okusuubula ojja kukwata essimu okuba 0757 560047 oba 0780174016 bannaffe abamukama nayamba health drink abakutuusaako ekyokunywa kirungi ate nga bateeka ensimbi mu puroguramu yaffe eno yamukuŋŋaanya nga tukwatira wamu n'ensonga ezezitukidde okutwaliza awamu. Bannaffe aba MTN bagenda maaso ne bakugamba nti naawe osobola okugoberera akazannyo kaabaka mama nnyabo katandika ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi oguyise ogwa July era nga abawanguzi abaasooka ne basooka okubanga bafuna ebirabo byabwe n'okulangirirwa. Naawe okyasobola okugenda okubanga bwetaba mu kazannyo kano n'ofuuka omuwanguzi. Bagamba nti bakasitoma 225 bo bakuwangula emitwalo 55 buli omu nga kino kyakubaawo buli lunaku okumala weeks 6. Buli muntu muwanguzi mu kazannyo kano aka MTN mama nnyabo. Bagamba lokola obudde kozesa MTN mama nnyabo ne bannaffe aba MTN abagamba nti everywhere you go. Tukyagenda maaso lunaku olwaleero tulina ensonga nnyingi. Tulina munnaffe James Sewanyana ateekateeka okubanga yeesimbawo okuvuganya ku division ey'Emakinde. Division ey'Emakinde nnene nnyo era nga baajawulamu erimu Makinde West, erimu ne Makinde East ewa munnaffe Ibrahim Kasozi ate n'eri ewa munnaffe Alan Sewanyana. Ogenda kukwatagana otya n'ababaka ba parliament okulabika nti mutuusa buweereza eri wansi era okutandikira ddala gwe nga meeya omulimu gwe mulimu ki okulabika nti otuusa buweereza eri omuntu wa wansi yeetaaga obuyambi mu division eno? Mukama wange njagala okutegeeza nti omulimu gw'obwa meeya mulimu munene. Ekisooka nga obukulu meeya wa division yoyo aba omukulembeze ow'abantu omulonde mu division yonna. Kitegeeza nti buli mbeera yonna ekwatagana ku division w'oba oli gw'olina okugikolako, gw'olina okubanjiza abantu bo. Kale nno ndowooza nti baganda bange ba member ba parliament tulina okukkaanya n'okuteesa tusobole okuyamba abantu baffe kubanga omulimu gwaffe omukulu kubanjiza abantu. Abantu bano batusindika eno waggulu nga baagala tubabanjize okuva mu gavumenti, okuva mu KCCA n'ebyo bw'oba osobodde okusaka. Kale ndowooza nti nga bwe tunaakolagana wamu ne baganda bange okuva mu West ne East nga tukwataganira wamu kubanga ffenna ekitutwala waggulu nsonga z'abantu. Olita kulimbanga nti tulina ensonga eri awo netwala naye ensonga zaki z'abantu. Mwami Sewanyana katono nnyo njala nsooka empiseewo akantu kano. Bannaffe abajja eyo naawe osobola okuweereza obubaka bwo bw'oba olina ekibuzo ky'osobola okubuuza omubaka ono. Essimu eya okuweerezako obubaka obuwandiike eri 0774 ate bwe tukomawo okuva mu kuwumulamu ngenda kubanga nawe nkuwa omukisa okuba essimu ali ku ssimu ojja kuba 0756 513 nowa MTN ojja kuba 0774 513 naye nga bobubaka tutaba tusobola okubanga tukutuusaako wano mbusome eri omukulu ono agende maaso okubanga alambika ensonga zona ombuuziza ate naawe ali ku ssimu bwe nkomawo ngambye ngenda kuba nkuwa omukisa okuba naye kansooka enve mbulango baka baffe wano nzire tukwasiganyirumu ensonga zino eza munnaffe James Sewanyana ateekateeka okubanga yeesimbawo ku kifo eky'Emakinde okubeera meeya. Katukomewo katono nnyo tovaawo muliza waffe owa Salt FM ku mikutu omukaaga gyonna gye tuliko okujjukiza e Kampala tuli ku 17 ate Fort Portal tuli ku 9-3 ejjinja tuli ku 9-8-2 ate ng'Embaale tuli ku 12-6 Mubende tuli ku 9-7-5 kutegeeza nti emikutu gino gyonna essaawa eno giri live osobola okubanga owuliriza wonna w'oli ate nga naawe ali ku media app tutagenda maaso kubanga tuwuliziganya bulungi. Salt media app osobola okutegerako radio n'okutegerako TV okubanga tufuna bulungi. Katukomewo katono nnyo tovaawo. Okoyo kuferebwa bamakanika ekyokuddamu kiri kimu. Partsland International Limited tuddaabiriza emmotoka eza buli kika, tukola servicing, tusiba engines, tuddaabiriza gearboxes ne diffs eza buli kika kya mmotoka, tugolola n'okufuuyira buli kika kya mmotoka ate nga tukuwa amagezi ag'ekikugu ku kidduka kyo. Partsland International Limited tusange ku roundabout ya Mulago omupya oba tukubire ku ssimu 0772 65 06 51 oba 07
03-46-09-43 Patsland International Limited. Leta motoka yo owona abafere onone bakafuba okusigala nje weetaaga ekizimbe kyo kituuke ku mutindo gw'ensi yonna ababisha ndwime bokka bakugumu kusigala nje y'omulembe oyagala Stico Designs Siringi Best oba Kora Designs tukubire ku 0777-183-677 oba 0700-288-988 weeyo n'ababisha ndwe tujja kwejjusa Gavumenti ya Uganda ereesewo enkola empya ate nga ya mulembe ey'okusaza risiiti ne invoice eyitibwa Electronic Fiscal Receipting and Invoicing System EFRIS okutandika n'omwezi ogw'omusanvu. Bannayuganda tuli mu katyabaga k'omusujja gw'ensiri. Omusujja gw'ensiri gwa bulabe era guleeta obwavu. Buvunaanyizibwa bwaffe okukugoba mu maka gaffe. Bamaama baffe abazito n'abaana abali wansi w'emyaka 5 bali mu kabi ddala. Abakyala abalina embuto balina okugenda mu ddwaliro okufuna obujjanjabi obwa antenatal care baweebwe eddagala eriziyiza omusujja gw'ensiri okukuuma abaana abatannazaalibwa. Enkuba etandise tusaawe ebisiko byonna tuggyewo n'amazzi agalegama ensiri tuzigobere ddala nga buwungeera tuggale enzigi n'amadirisa ensiri zireme kuyingira mu nnyumba. Tusimbe ebimera ebiziyiza ensiri ng'enniimu n'ekisubi mu maka gaffe. Ffenna tusule mu butimba bw'ensiri buli kiro oba obudde bunnyogovu oba musana. Bw'oba olina obubonero bw'omusujja gw'ensiri genda ku ddwaliro erikuli okumpi mu bwangu bwa ssaawa 24 bakukebera omusaayi era bakujjanjabe. Buvunaanyizibwa bwaffe okugoba omusujja gw'ensiri mu maka gaffe. Teri n'omu alina kufa musujja gwa nsiri. Obubaka buno bukutuusibwako minisitule y'ebyobulamu. Ekiranga ekyenjawulo oluvannyuma lwa pulezidenti w'eggwanga okufulumya ebiragiro by'okuyimiriza ebifo ebisabibwamu olw'okwewala ekirwadde COVID-19 ekireetebwa coronavirus. Okusaba kwonna okwa House of Prayer Ministries International omuli okwa Sunday lunch hour ne night prayers zonna kuyimiriziddwa wabula mu ngeri y'emu. Twebaza Mukama kubanga okusaba kwe kumu. Tujja kusigala nga tukufunira ku mikutu gya Salt Media gyonna omuli Salt Television, Salt FM ku frequencies zonna, Salt Media app ne ku mikutu gya social media nga Facebook, YouTube ne Twitter. Weebale kulaba Salt Television n'okuwuliriza Salt FM. Tosubwa okusaba n'enjiri ku Salt Media. Femu nnyo. Bannayuganda kamba njulire engatto za Divine okuva mu Divine UG mpangazi ziwa emirembe ate nga zisoboka. Tulina engatto mu bika eby'enjawulo ez'abaami, ez'abakyala n'ez'abaana ate nga tulina ne sandals mu style zonna. Tokkiriza kumala gambala, yambala Divine otambule Divine. Divine UG tusange Makerere Kikoni Nanfumbambi Road okuliraana emmotoka z'ekkanani ozikyukira n'ekireka ku Kinnawattaka Road. Osobola n'okudownloadinga app yaffe Divine UG tukubire ku ssimu 0722-009-988 oba ku 0787-221-555. Divine UG. God bless you. Abalungi abatuuliriza mbalamusizaako mujje balemire mujje mutuusaako engalo naddala mmwe abakkirizibwa okubanga mukola. Tubasabira Katonda abateekeko obukuumi era abagabirire bwe mugenda okukola obeeko kye mukwasa. Twagala kuwebaza mu ngeri enjawulo olw'engeri gye mwewaddeyo okubanga mugoberera enjiri ebuulirwa ku Soroti TV ku platforms zonna. Naye twagala kutegeeza ekirango kino mu ngeri ya njawulo eri mikwano gyaffe abatulabira ku Star Times eya Dish oba eya Antenna. Bw'obanga olina obuzibu bwonna bw'osanga ne saavisi za Star Times bakubire ku call center oba buli obuzibu bw'osobola okubanga oyitamu. Bw'obanga olina Airtel bakubire ku 0200 oba bw'obanga oli ku MTN bakubire ku 03-777-777-00. babuli obuzibu bw'osanga oba mu kifaananyi oba mu ddoboozi engeri yonna gy'osanga oba sigine kutawaanyamu oba toliiko oba kooli bakubire ku customer care call center eya Star Times. Amannya agange yenze omusumba Aloysius Bugingo. Mukama abakuume era abampeera omukisa. Tukwasaganyize wamu olw'empeereza ennungi. Amiina. Ono wina kwekula ebyama yesonze nakatale
ayongeddwamu ebirungo n'agaziwa akyuse ne mu ndabika okwongera okusengejja obulungi ensonga akukubyeko obutabo busatu munda omuli study at home ategekeddwa mu ngeri empi nnyo vaawo mpite wasunsula ebyobufuzi n'obitegeera bulungi nefumita emboozi ng'ogenda okutegeerera buli ekikwata ku serebuwo sasoma buli po 10 gavumenti bweteze Bobi Wine n'ekibiina kye ekipya ekya nopa ng'omubanda annyonnyola kamu ku kamu n'engeri gy'agenda okububuuka kituufu Museveni takyalina ssente zisasula magye ekiwandiiko kya MP w'Emityana zaake ng'ayanukula pulezidenti ku by'obusosoze mu mawanga ebya Rwanda ne Uganda bizzeemu kikino ekiwandiiko kya Nnaalinnya omukulu mu Buganda ng'aloopera kabaka abali b'enko abali emmengo abalemesezza obwakabaka okudda ku ntikko eddogo likaaye mu kalulu k'e Nakawa mu by'emizannyo eyaliko Star Prince Issa Ssekatawa anyuma engeri Museveni gye yabalimba ennyumba ne ssente alese ne bwino ku ngeri Fuba gye yamusubya ddiiru ya Manchester United ate Isaac Nkanda alaze ensonga lwaki Express yava ku mulamwa kituufu aseneeteredde nga kati beetikka kuwangula Premier League season ejja bibi n'ebintu Arteta byakoze mu myezi 6 okuzuukusa Arsenal bw'osoma amawulire nga tosomye bwino oba tosomye mawulire. Yesitukidde tetugamba tutavumulira tusonge mbere kubanga kalite katuwa bwekyukizo eri gwagenda okwesimbawo tukutuusaako omulunzi omulunzi Sound Media ekutuusaako yayagala okubeera omukulembeze wo gwe weesalirewo tetutegekera mbaga tetutegekera pati basebo ne banyabo tetutegekera show tutegekera kalulu ka 221 ate tugenda mu kalulu akaalaali si akoolwali ebyobufuzi n'enkulaakulana ate abamu bagamba ti Robert Mao alina obululu pasenti emu ku buli 100 kakati oyo atalina mugaso lwaki temumuleka n'agenda asimikira eri ebinnyo I am not fighting for you, I'm also fighting for myself to be free. My mission is not to fight to be a leader. My mission is to fight to be in a free country. Yesitukidde. Now this idiot, he say you come I give you food. You are an enemy. They're going to crush you. Just because of greed for power. They think that this will make them popular. This is criminal. So that must not be tolerated even for one day. Monday paka Friday sawa mwe akawungezi paka ku sawa 2 ne ku lwomukaaga sawa 2 ez'okumakya paka ku sawa 4 ku Soul FM Femmyo. Yes, tushagenda maaso program Yesitukidde wakati mu mukunganya tulina omwami Alan Sewanyana sorry Sewanyana James yes. Alan Sewanyana amanya mugafana naye mwe mubamu muli bitundu bye bimweyo bitundu bye Makindi agala kubeera meya owe Makindi mwami Sewanyana waliwo munapono ali kusima ku SMS agambye nti ye Samuel ali mitundu byerungujja agambye nti ogenda kakasotya agambye oli musajja mulungi naye ogenda kumatu obululu bwo obutabubba obululu tulina strategies nene ze twataddewo olw'okuba ntumanyi nti ebyobufuzi mufumbekeddemu ababannakigwanizi nkumu kale nno tulina enteekateeka zaffe zisaagala nnyo kwanja kumpewo kubanga abantu bayinza otutebuka naye njagala okutegeeza n'okugumya abawagizi bange nti tulina enteekateeka ennuŋŋamu egenda okukuma obululu bwaffe tulabe nga tuyitawo mu mbeera entuufu era embeera eyawamu. Nkasoka tufuna munapono wuna ali ku simu yabaddeko obwedda twagala nti ali ku simu genda maaso berengo okuba 07556 ate nga nali ku MTN ojja kuba 0774513 katufuna munapono tufuna ati ye kyagamba olunaku olwaleero munafe netumufunye tukyagenda maaso ne munafe James Sewanyana ateekateeka okuba omubaka lwaki kinzira nnyo ekyomubaka oba onoofuuka omubaka ojja alhamdulillah oyinza okufuukira omubaka n'ova ku kyoku katufune munafooni nyabo sabo tukuwulira oba nyabo genda maaso wendansalamu kakati omukulu oyo asooka kukeko ku biki byabadde akola atanaba kujja mukulembeze kwasala mugaati esebo omukulu omuwulidde bulungi obadde okola biki era biki byosobodde okubanga okulira abatuuze nga tunagala kukwata gaati ddene mukama wange neyanza ekibuuzo ekyo njagala kutegeeza nti ndi musajja munabitone nga bwe nagambye nkoze mu kibiina kya Big Talent ebbanga ddene almost myaka 10
nga ndiko obukulembeze obwa waggulu era nze kennyini wamu ne bannange twatandika foundation gye tuyita Arudi Foundation. Ngeno foundation eri mu bitundu bye Nakasongola kwenkolanga omukwanaganya waayo nga foundation eno eyambako abaana abalemereddwa nga mumanyi embeera zaffe ez'ebyalo abalemereddwa mu mbeera ya school fees, mu mbeera y'ebitabo, mu mbeera ya pencils, mu mbeera ya makalaamu, ebyo ebintu ebitambuza obulamu ku ssomero nga tubakwatirako ne tuyamba ku bazadde baffe ab'ebyalo ne tusobola okubagabirira n'okubayambako basobole okuyita mu kusoma kwabwe mu mbeera ennungi. Kasooka tufunire ndowooza obaddemu omulundi gumu kubanga esimu tulabazaaka nnyo ate akadde kalabika nga katambudde katufune munnafone. Hello? Mutesa Asire ekira tukulira bulungi ssebo. Tikembadde mbuuza omwami oyo. Ssebo. Anaatukakasa atya kubanga bantu bangi abajja nga bagonda nga boogera ate olumala okubawa akalulu ate ne bataddawo batuukako oba olina kyonoonya ne bafuuka bakalubo nnyo. Kati omwami oyo anaatukakasa atya ssebo? Akuwulidde bulungi nnyo, tulowooza tutuwulidde bulungi. Katwale n'ono lumu. Munnaffe alo nnyabo. Kale nnyabo wano okuwuliriza naawe. N'abanuka osinzidde wa? Nsinzidde Bugazi. Nnyabo. Nkulusaba nkulamusizaako ssebo. Nange maama neesimye okuwuliza. Webale kuyingira mu byabufuzi tukwaniriza. Nange neesimye mukwano. Enjagala okubuuza. Maama. Wenga gwe ki ekyakusikiriza oyingira ebyobufuzi n'ovaayo eri music yaffe gye wabadde. Okay. Nakufunye bulungi. Katwale n'ono lumu. Munnaffe. Kale naye balikuliza ssebo. Mukulu mulamusiza. Nange taata. Akati yatenze ndi weerubaga eno masanafu naye. Ssebo. Mwami enambika gy'alamusa ebintu by'akajja tukolera kako nyaala. Ssebo. Yakalulu agenda kafuna butese kumwebale tuweereza sula ku saaluuni mu Kisenyi. Weebale nnyo ssebo. Ndowooza katufunikire n'ono obeere nga obaddamu. Ssebo, Salt FM. Weebale kuweereza ssebo. Weebale kuwuliza ssebo. Omanyi ono mbeera Robert Sekatinga ndiye mugende Kasambya. Ssebo. Naye kaakati babinsaba abeesimbyewo batuukirize ebyo bye basuubiza abantu kubanga Ssebo. waliwo abagendawo ne basuubiza ensi n'eggulu nga baagala babawa akalulu. Ssebo. Naye ate munnange olumala okukabawa ne beerabira. Ebyo bituyisa bubi bannange kyokola abamu nga tubavaamu. Toyanza nnyo ssebo. Kale ssebo. Katwale ono yekka omwami Sewanyina abeere nga ate addamu. Munnaffe. Ssebo. Ssebo. Tukuwulira bulungi ssebo. Wangi ssebo. Ssebo kw'oli? Kati kyembadde mbuuza nze nkubiddenga isinjiro ssebo sibawulira. Ssebo weebale kubaako. Kale ssebo. Kati kyembadde mbuuza oyo omusajja. Ssebo mubuuze. Tubadde tusaba atulambika ensonga enkulu nnyo zagenda okukolera abantu nale zigenda okuyamba abantu be mu kitundu ekitagenda okuba nga kiikirira. Makindi agenda kubeera meeya. Toyanza nnyo ssebo. Kale ssebo Dickson wano isinjiro. Weebale mwami Dickson eyisingiro. Ndowooza mwami Sewanya tusooka okula abantu abali tugendeko mu waliti y'abannaffe. Okay, neyanzege baganda bange ebibuuzo. Njagala okusooka n'omwami w'ekira yagambye n'abakakasa ntya munnange ne gye mpita eyo abambuuza ne baŋŋamba naye ng'oli muvubuka muto kale tukumanyi naye onaasobola otya. Njagala okubategeeza nti obumanyirivu n'obukozi bwebwo omuntu bw'asobola okukozesa n'ateekawo embeera esobozesa okukola ebyo ebintu ebyalema abalala okukola ebbanga lyonna lye babaddewo. Kale nno mbategeeza baganda bange nti strategies zange zenina zenzize nnambika eyo gye mpita yonna yonna ne wano ku Salt FM
kwe tugenda okutambuliza division yaffe tulabe nga tugattako wakiri ettaffaali. Omukyala w'Olugazi yangamba ekyansikirizisizza n'ovamba eri mu bidongo erisa njawo okutegeeza muganda wange abadde annyumirwa eri mu kuyimba saavuddeyo era nja kubaweereza omuziki naye nze bwe nali ndi muto abamanyi wali ku Salama Road ewa Mwami Kato we twapangisanga ne kitange kale nenfuna omukisa okulaba ku bizibu ebyenjawulo kubanga kitange yakolanga ku division ey'e Makindye ng'akolako nga omusoloozo oba omuwooza ow'emisolo egy'amaduuka n'emisolo emirala bipande biki n'ebirala kale nalaba nnyo ebizibu bingi olw'okuba nti nali mwana mulenzi nga ntambula nnyo naye nenfuna okusoomoozebwa kungi naye mu biseera ebyo saakitwala nga kikulu naye bwe nkuze bannange ebizibu bye nalaba nga luli muzeeyi abantu be yayitangamu n'obulumi bwe bwayitangamu mu Makindye mu mazima ga Katonda mu ggulu by'ebizibu byennyini n'abaana bange bye bagenda okulaba nendowooza nno nti kya mugaso nnyo era kya nkizo nze ng'omuntu amanye ebizibu by'e Makindye okwesowolayo okujja okuyambako ku baganda bange katukomewo ku nsonga ennyini gomanye ebizibu by'e Makindye era ne muzeeyi yali mu nsonga ezo katudde katono nnyo tovaawo oli mu program eyeesitukidde kituufu oli mu program eyeesitukidde naye waliwo ono obubaka bwa bannaffe butusokola bwe tunosooka okuba nga tuyisawo bannaffe tufunye okwemulugunya okw'enjawulo eri abantu abali ku Salt TV naye nga mukozesa omukutu ogwa Star Times abali ku dishi n'abali ku antena enteekateeka erabika nga waliwo okutaataaganyizibwa olusigina evaako oluusi ekifaananyi ne kifa naye gwe wenna agenda mu maaso okubanga ofuna obuzibu obwo tokukulumira eyo kwata essimu oberenga okubira customer care ya Star Times etsimu eri 0-2-11-77-00 bannaffe abali ku Airtel ate gwali ku M10 ojja kuba 03-11-77-00 twongera okwebaza okuwagiranga Salt Media obutaweera ate bannaffe twagamba nti programu eno yamukuŋŋaanya nga tukwatiramu n'ensonga ezeesitukidde tusiba ku bannaffe abamukama n'ayamba mukama n'ayamba bakola ekyokunywa ekya juice ono wa mukama n'ayamba gwe naali eyo osibye okwoye ekibya kuzaamu amaanyi genda ku dduuka ne singi 10 zokka babeerenga bakuwa akacupa kano aka mukama n'ayamba kagula singi 10 nga bwe nkugambye ku dduuka oba supermarket yonna eri mu kitundu ekyewammwe bwateetaga mbungi oba okusuubula ojja kuba essimu 0755560047 oba 07801746 ne bannaffe abamukama n'ayamba bakutuusako ekyokunywa ekirungi ekyo ekya mukama n'ayamba ate nga bateeka ensimbi mu puroguramu yaffe eno eyamukuŋŋaanya wakati mu eyeesitukidde bannaffe aba banka ya Sentinale bagenda maaso ne bagamba nti tekyakwetaagisa kusimba nnyiriri osobola okugenda eryo ayina ettabi lyonna oba sente mobile sente agent akuli okumpi ng'olina endagamuntu eryo yalina enteekateeka eno oba alina account mu banka eno okugulawo sente mobile sente express savings account singi 13 zokka oba okubeera ng'olina endagamuntu banka eno oba account eno eddukanyizibwa banka eya Sentinale Bank ate nga banka ya Sentinale eriŋŋamizibwa banka enkulu eya Uganda bannaffe ba Ivan Nico bano bakola ebyokwewunda eby'abaana eby'abaami n'abakyala okuva mu mawanga nga Paris, London ne United States of America bagamba nti jangu bakuguza designer perfumes ez'omulembe ebizigo eby'enso ebita kubutula lususu obuvidiyo obuliko wamu n'ebyokwekulako ate ng'ekikulu biri original bagamba balina abaduuka n'abakugu abajja kuyambako okulonda ekyo ekikusaanira okumanya ebisingawo kwa ku simu 0393217532 oba 0392177331 sinakindi oyinza obakyalirako wali ku Garden City omwaliro ogusooka omwaliro ogwokubiri Queen Plaza Kisementi ku Acacia Mall okunyala KFC oba ku dduuka lyabwe ppya wali ku Sheraton Hotel osobola okubanga otuukayo nobeeranga omanya ebikira ku ebyo tukyagenda maaso tulina omukulu James Sewanyana abadde atuwa ensonga ezeesimba zalina obadde oyanukula ebibuuzo akadde katambudetambudde beeranga oddamu abantu abo atulwekenga tekateeka okuwumbawumba amiina mbadde ntegeeza nti nafuna okusoomozebwa kw'amaanyi nti ebizibu bye twalabanga luli nga ndi muto n'abaana bange be balaba era be banyumya ku ssomero okugeza ebisasiro emyala enguudo enfu abantu abokugamba security n'ebintu ebirala tujja tulaba kale nno nendowooza nti mbwe najja nengattako ku kitundu kyange mwempangaalidde ebbanga era kyemmanyi obuwonvu n'obugga tujja kusobola okutebenkeza saako n'okukulaakulanya Makindye yaffe bulungi ffenno tulina enteekateeka nnyingi tulowooza okutereeza ku butale bwaffe buno busangibwa ku mwasanjala zaffe zino eziri mu division yaffe okugeza buno obutayitale buno bwolaba bwe tuyitaayitako nga
Madinisa jangu kubinzaali obutayitala obutonotono ffe tulowooza tugenda kubuwa structures eziri temporary nga tukolaganira wamu ne balandlords ab'enjawulo saako ne basajja ba Kabaka kubanga tulowooza nti tugenda cooperatingira mu division erimu abantu ab'enjawulo kale tugenda ku structuring obutale obwo abantu basobole bano abadde bagula ekalero mu divisions endala basobole okudda nga bagula wa okimanyi nti mu division yaffe division nene nete mulimu public toilet ti omuntu bwaba tagenzeeko wantu wonna era olusabe yakolebwa division yaliemu naye toilet yaliemu naye ngekola mu division 3 ewamwe ye makina kale nno nze ndowooza mu byengenda okutandikira komanye ensonga z'abantu abantu balowooza ensonga z'abantu kubateera ssente mu nsawo nedda ensonga z'abantu kwe kukola ebyo ebikwataganira ddala ku bantu ffe nno tugenda kukola ku muntu wa wansi omuntu ono atandikirwako ddala gwe tugenda okukolako tusuubira okuteeka public toilets mu bifo ebinaaba gazetted nga tukolaganira wamu ne balandlords abali mu divisions zaffe kubanga tusobola okukkaanya nabo ku lw'obukulembeze buli bwe nayogeddeko wumba oze oli mupya wabaddewo incumbent amateeka ag'ebyokulonda n'enteekateeka eno egenda okuba nga eyitibwamu campaign obyetegekedde otya okulabika nti tebikulemesa nga tuwumbawumba dakikemu enkola ya scientific enkola ya scientific njetegekedde nnyo kubanga egenda kunnyamba nnyo okutuukirira abantu bange basekinnoomu lwa nsonga tulina mwaka waayira akagamba titugenda kutambula ddo tuddo nga twogerezeganya n'abantu tugenda kutambula nga twogerezeganya n'abantu omu ku omu omuntu akulabemu obusobozi era akwagale ofuuke munne musobole okutambulira wamu mu nkulaakulanya yaki ya division kale nno nze amateeka ago ndowooza nze omu kuba talina nnyo buzibu nago lwa nsonga tugenda kwongera okusemberera abantu bagenda kuddamu kutulabira ku budaala yokka naye omuntu ogenda kumutuukira mu maka ge okonkona ekikomera kyo mugabe bannange nti yenze Ssewanyana James omusige covid era nzize okukola ki okukweyambaka SOPs tugenda kuzigoberera bulungi lwa nsonga zaalambikibwa tumanyi nti omuntu ogenda maka g'omuntu olina okuba ne mask olina okuba ne sanitizer n'ebirala ebiringa ebyo n'okukuuma distance nga tomwoyo teweesemberedde akasemberero ddala kubanga akaddeko katuweddeko tujja kuwa akadde akala naye mbadde nsaba osibuliraawo ate tulabike nga tuwumba mu lunaku njagala okutegeeza abantu b'e Makindye baganda bange bakama bange nti omwana